Ekitontome mpulidde bigwa okuva mu kitabo Atalwaalalwaala ebitoontome ebikwaata ku mukwano ekyawandiikibwa mukyala Kizza Nakalembe. Mpulidde bigwa ddu ebigonnomo kaggu akwagala akuvuunikira atya ekibya bebbu bankonkonye bekko nduguddewo beggwa ng'akyetera ntunuulidde ataayokya becca n'enfuuwako beffu n'abuukamu beppu wembuulizaamu weessaaki okwepima be n'abwatuka bwebbwa mbweboggola bwebbu ekiro ekiwandula akubba ati obuto betto bamukoonako betta asaalamu bessi naawe nnyabo guma okiraba ozungeko bezu n'akantema be hei enkuba eyiika wa mukwano bw'omubeeba ng'omwesiga alwedda n'akutikkulira ebyabula bekku. Ekitontome kalimbira okuva mu kitabo Atalwaalalwaala ebitoontome ebikwata ku mukwano ekyawandiikibwa mukyala Kizza Nakalembe. Nze bampita akalimbiro obudde bwe bunkeerera ne nnoonya we nnimbira nimba n'ebinyamba paka neera n'ennyomba bye simanyi ne ŋŋamba panika emikono waggulu teeka amaaso ku ggulu n'enjuliza n'abakulu noonya n'abampagira nwanirira abyenjogera n'enkakata n'endayira mbirimba ne mbikkiriza tambulira mu nzikiza ampabula abannyiiza amazima ng'esambye musaamize eyaŋŋambe kirimponya kinsimbye. Ekitontome tolijja omuliro okuva mu kitabo Atalwaalalwaala ebitoontome ebikwata ku mukwano ekyawandiikibwa mukyala Kizza Nakalembe. Wamma nnamba kiro va ku ssenda kiro ndikuweera kikubiro ndikutunza ffumiro tolwala amakiro tolijja omuliro gwe twakuma ekiro ku ssemako kiro ng'akyadde ebusiro twawooma emimiro bwe waayita ebiro gwabikkibwa enziro ne gubanga omuziro okutaalika bbiro empewo ejja embiro kati tegutinta nkugiro kino kisaawa nnimiro mutima akatikkiro tolina bukaabiro si kweri essakiro twala olumanyiiro toleka endagiriro duka tolijja omuliro duka tolijja omuliro duka tolijja omuliro. Gula akatabo kano weesomere naawe ku bitontome ebinyuma ng'ebya bajjajja okukafuna weereza email ku info@babaka.com wagira olulimi Oluganda weewagire.